Minisitule y'ebyobulimi ngeri wamu n'ebyobulamu bakasiza ng'obulwadde bwa ssennyiga w'ebinyonyi muyite bird flu. Mu lulimi olwa science omanyiddwa nga avian influenza oba flu bwe bwaluseewo mu ggwanga. Okwekengera kwe tufunye era kukakasiddwa tetulina obulwadde obwa ssennyiga w'ebinyonyi abasinga nga bwe tumuyita. Bagamba nti obulwadde buno busoose kuzuulibwa mu bitundu by'e Masaka ne ku mbalama z'ennyanja Nalubaale waazuuliddwa ebinyonyi ebyafudde obulwadde obwo nga Minisita omubeezi w'ebyobulimi Christopher Kibazanga bw'alambulula. This is the first time avian flu or avian influenza breaks out in Uganda. HPAI affects humans, birds, and animals. Ab'ekitongole ekikwata ku bisolo eby'omunsiko, ebisolo n'ebinyonyi eby'omunsiko, baatubulira nti waliwo ebinyonyi bingi eby'omunsiko, abalunnyanja n'abavubi bye balabye ku mwalo ogw'e Lutembe mu disitulikiti ey'ewa Kiso ku nnyanja Nalubaale. Era nga 13 January ne tufuna amawulire ge gamu okuva mu disitulikiti y'e Masaka. Bano banyonyodde ng'obulwadde buno bwe bwakutte ebinyonyi naddala eby'omunsiko kyokka nga n'omuntu busobola okumukwata singa ali akinyonyi ekifudde obulwadde buno. Singa mwesanze nga mulina abalwadde mumwe nga muteebereza nti obulwadde buno buyinza okuba nga bubakutte kubanga tumanyi nti bwefaananyiriza ssennyiga wa bulijjo emimiro okukoota okuba nga gikusiyirira ssennyiga amaaso okumyuka olumu n'okusesema. Tubegayiridde mubuulire minisitule ekwatibwako ey'ebyobulamu oba okugenda amangu mu ddwaliro. Bagamba nti obulwadde buno bwa ttabbu nnyo eri omuntu singa aba abufunye nga bumala ebbanga lya ssabbiiti nnamba okulabika ng'omuwandiisi w'enkalakkalira ya minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atuuse bw'annyonnyola. Ekisinga obulungi nga bwe boogeddeko nti tugezeeko okuziyiza obulwadde buno okuva mu binyonyi okugenda mu bantu gwe mulimu omukulu gwe tulina okukola kubanga nga bwe muwulidde obulwadde buno tebulina ddagala. Wano webasinzidde ne basaba abantu okuba abeegendeza ennyo eri ebinyonyi byabwe obutabireka kutaayaaya akyandiviirako okukwatibwa obulwadde. Abalina enkoko mbaata mu maka gaabwe mufube okulaba nti muzikuumira munda gamba zireme kuba nti zisobola okutuukibwako ebinyonyi bino eby'omunsiko. Obulwadde bwazuuliwa eyo mu mwaka gwa 1878 e Italy kyokka ne butaama mu myaka gy'2000 mwe battira abantu. Ebinyonyi n'ebisolo ekyaviirako ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna okulangirira nti wasaanye okubaawo obwerufu mu ngabanya y'eddagala erigema n'okuziyiza obulwadde obwo. Okusinga obulwadde obwo butta ebinyonyi byonna mu ssaawa 28 singa obwo tubwanguyidde. Mu 1997 wazuuliwe Hong Kong mu bantu nga kati wasaasaana mu mawanga 15 mu ssemazinga okuli Asia, Africa n'ekyondo kya Buwalabu. Emyaka egyayita mu Asia obulwadde buno bwe bwatuuka mu bantu abantu baafa. Desemba 2011 we yatuukira nga bwakatta abantu 336 ng'ate 573 be bakakwatibwa obulwadde buno. Shamshad Nalujja yakusakidde gwe mu Bukedde TV.